Yohane esura 17. Yesu bwe yamara okwogera ebyo n'ayimusa amaaso eri eggulu n'agamba nti, Kitange, ekiseera kituuse. Gulumiza omwana wo, omwana wo alyoke akugulumize, kubanga wamuwa obuyinza ku bantu bonna alyoke abawe obulamu obutaggwaawo. Obulamu obutaggwaawo bwe buno, abantu bonna okukumanya gwe Katonda omu wekka ow'amazima n'okumanya Yesu Kristo gwe watuma. Nze nkugulumiza ku nsi, mmaliriza omulimu gwe wampa okukola. Kitange, kaakano mpa ekitiibwa mu maaso go kye nalina ng'ensi tennabaawo. Nkumanyisizza mu bantu be wampa ng'obajja mu nsi. Baali babo n'obampa. Bakutte ekigambo kyo. Kaakano bamanyi nga byonna bye wampa byava gy'oli, kubanga ebigambo bye wampa mbibawadde ne babikkiriza, ne bamanyira ddala nga nava gy'oli, ne bakkiriza nga gwe wantuma. Nze mbasabira abo, sisabira nsi, wabula abo be wampa, kubanga babo. Byonna bye nnina bibyo, n'ebibyo byange, era ngulumizibwa mu bo. Kaakano nzija gy'oli, sikyali mu nsi, naye bo bali mu nsi. Kitange omutuukirivu, bakuumenga mu buyinza bwo bwe wampa, babeerenga bumu nga ffe. Bwe nnali nabo, nabakuuma mu buyinza bwo bwe wampa, ne kutabula n'omu ku bo. Wabula oyo yali ateekwa okubula, ekyawandiikibwa kiryoke kituukirire. Naye kaakano nzija gy'oli, era ebyo mbyogerera mu nsi, essanyu lyange liryoke libajjule. Nabawa ekigambo kyo ensi n'ebakyawa, kubanga si ba nsi, nga nze bwe siri wa nsi. Sikusaba kubajja mu nsi, wabula bakuumenga obawunya omubi. Si ba nsi, nga nze bwe siri wa nsi, batukuze mu mazima, ekigambo kyo ge mazima. Nga bwe wantuma mu nsi, nange bwe mbatuma mu nsi. Nze neewaayo gy'oli ku lwabwe, nabo bennyini balyoke beeweereyo ddala gy'oli. Sisabira bano bokka, naye n'abo abanzikiriza olw'obubaka bwa bano, bonna babeerenga bumu. Kitange, nga ggwe bw'oli mu nze, nange bwe ndi mu ggwe, nabo babeerenga mu ffe, ensi eryoke ekkirize nga ggwe wantuma. Era ekitiibwa kye wampa nkibawadde, balyoke babeerenga bumu, nga ffe bwe tuli obumu, nze mu bo, naawe mu nze, balyoke babeerere ddala bumu, ensi etegeere nga ggwe wantuma, era ng'obaagala nga bw'onjagala. Kitange, be wampa njagala wendi, nabo bwe baba babeeranga, balabe ekitiibwa kyange kye wampa. Wanjagala ng'ensi tennatondebwa. Kitange omutuukirivu, ensi teyakumanya, naye nze nkumanyi, na bano bamanyi nga ggwe wantuma. Era nabamanyisa erinnya lyo, era njiwa kwongera okulimanyisa. Okwagala kwe wanjagala kubeere mu bo, nange mbeere mu bo.